okwekalakasa kutandikidde mu kiseera era nga abayo bagamba nti balina bizinesi nyingi zetagisa amasanyalaze kyokka nga bamasanyalaze tebafaako. Batusasire tulima na Uganda baleke tukwalamba abagwira kati nze nsomesa omwana bakwalya ku bbala kwalya ku saluni waliwo n'abategeeza nti boola ssente mu banka okwata ensenene kyokkanga byeraliikirivu nti banka zandi basiba kuba tebayinza kusasula bano bakoze efujjo batadde kasasiro mu kkubo n'okukasuka amayinja nga luna abakazi abalabiddwako nga beekola obusolosolo wakati mu luguudo. Abatuuze bano obudde abalemesa ab'ebidduka okusala nga waliwo n'omugoba wa boodabooda abadde ayisa ekifo gwe bakutte ne baagala okumuyisaamu empi oluvannyuma poliisi y'e Kawempe katale ng'ekulembeddwamu Akulira Bikwekweto James Wasike etuuze mu kifo kino okwakanya embeera era Wasike n'ayogerako eri abatuuze. Bakkakkanye ne bagyawo kasasiro gwali batadde mu kkubo era ne balirongoosa. Emmere badi yakakana ate mu kigane batabuka abayo bakubye omuliro mu kkubo okusula mu kasasiro n'okukasuka amayinja kino kiwaliza poliisi okugubagana nabo era nga n'ovubuka abadde akwatiddwa ng'ateeberezebwa okukulira adde ebyekalakasi kyokka abatuuze ne bamusuza poliisi. Kiwadde poliisi akaseera kazibu okukakanya abatuuze kuba gye baadde bava ate nga badde mu kkola efujjo ekiwaliza okusitika ekibe ky'abasirikale abalala okuveeka Wempe. Abapoliisi bamanyi kutukuba mikko tebasobola kutuwa amasanyalaze ne wabula okutukuba babbi. Abakulembeze mu kitundu ky'abakulembeddwamu Sulaiman Kidandala batadde poliisi ku nningo okugenda n'amasanyalaze okujja okugazaako ne bamutegeeza nga bwe babayise edda. But then still we need to harmonize this. We need to harmonize this. We need to have other business running as we address the problem. You know, kumbi wiki bili tuli mu nzikiza abantu basula mu nzikiza ate si wano wokawoka ne transform emu eri mu loko naye ekola ekintu kyekimu amasanyalaze kumpi layini bbiri zibuukako buli kawungeezo ezuuka ssaawa emu ne zibuukako abantu ne basula nti balina amasanyalaze. Oluvannyuma b'ekitongole ky'amasanyalaze bazi ne bagazaako abatuuze ne batereera Sharif Ssebunya ne Abdul Kasozi bakusakidde guli eino ku Lwabukedde TV.